Ava mu bulamu obw'ensi eno. Kitalo Naye leka nnyo. Project ya ceasefire. Kale sooka otwe chapuchapu, ate awo tujje n'abaazaalibwa nga tetunnava wano. Eno abantu basigala batono nnyo bewa respect, twebeewa respect. Ate tuwa respect olw'ensonga tife tuvaayo ne twasama bitaliiyo, twasama nga tulina fact ne evidence na buli kimu. Ate ffe tetwasamira gavumenti nga tugyasamira nti tugigambako mu bubi, no tugigamba okunyweza Uganda. Alright, fena fena tuli baki? Bannayuganda. Tugigambako nga tunyweza Uganda. Omulimu gwaffe omukulu nga bati temugutegeeranga, nagwo kangu bategeeze, omulimu gwaffe omukulu kugogola kazambi wa Uganda. Abamu kufe abeewaayo okulaba ekigendererwa kya munnaffe tukitambuze, tusigazza kiri nti siyinza kumutiirira paka bwe tunakuusa ensonga. Manyi kati neeyawuddemu, ndi eno bizinesi zange ate eno, naye nina okubawa attention nabo. Why? Kubanga ye birth ya muganda wange, yali yampita mu bintu bino, naye nga nzira muganvaako ng'agajja kujja, nvaako ng'agajja kujja. Naye kati Mungu ye wanjawulo wendi. Bw'oba omanyi nti Kato yakukolerako akalango, this is not the time to bury your head below the sand. Jjayo omutwe, beerawo naffe tumanye nti abantu bano Kato kati naye kankube kalango. Kato yakolerako oba yakolerayo kalango, Kato yakubeererawo oba yajjako ewuwo, yakyalako ku mukolo gwo oba yajjako wekukolera, yali mukwano gwo, kyekiseera okwanukula omulanga gwe nga taliiwo. Tuli wano wetugenda okubeera. Twasooka ne tubagamba date ndala, era ne tugiremerako, tujja gikola era mu guno omwezi, nga tulowooza nti Kato anaaba mangu okureplacinga, ne tukisuula nti si kyangu, ne tugyongerayo ne tufula nga 26. Kati 26 nayo tugenda olanga obudde bwe batuwa okutegeka stage bwe twetaaga nga tebutumala. Kati olutwongeddeyo olunaku lumu paka 27, kubanga bannamawulire abamu mwaliwo ku press conference yasooka, muyinza okugamba, "Yi, mwatugamba mwezi gwa musanvu." Kati ate nga ekubigiitana ekintu kinene, twagala kibeere nga kinene. Ate mweyongeddemu ekirala, luli twali tukola ceasefire yekka, kati tulinamu tribute ya Honorable Paul Kato Lubwama. Eno industry yaffe, ate twagala ebeere the best. Ate tutandika butandisa okulya, we are just starting okulya mu field eno. Tugenda kulya in the next 10 years. Era kakati abalowooza nti theatre egenda kufa, mu next 10 years tugenda kuba bagagga nnyo. Rest in peace, Uncle Kato Lubwama. Rest in peace. Kale.